ndo tiba sima ayo kwa gadango vutu kufu bumfulo kubo wae mire yena sima na katono bona vutiba likubo ulida bantu mukama chayenda mukama waifu yesu yebaza wabubuka wadagaine wae galano singa wacho la maga madini ya gandhi watu kama kanisa unabalo kolebono ya gandaba abana nzeba sibi ya mfui huna gandaba liku baby dongo nama tukaliku earring kwa mkono musu emune vya iti sawa sodoma ni kumula wate kia otika uwe musu yazi kwa kawo ni wa bamba ilobu nobu na baliku obu nobu na bono vila gantiba atuba katonda bau wabula vali musu ya iwe lindi na wawa ni kuteganyesi, bateganya government. Habaza ile wafuiriru wa habana. Habana miaka jaiweti salivu wako. Nye mikisa java na jaa salivu wako. Kwanga. Habantu tiba ukatonda. Tiba mwamba yetani mvula mwaibu. Yesu kubo ukela batia wifu ala ni bimalia. Ilani kutubuna biwe bajani betonde na mkanisa mkerezia. Bikila mario mtujiru. To save the family, but if you aiba, afaga jaya yenda. Ano muenge? Niwa ayogera cha ayomba. Ela betu fokomej. Mukama yebasi. Akai kumno muenda. Mbaro mibweno yo, mukaga, ikumina mwenda. Ayogera nchi, njogera mbuntu olobu na fubo mbili kwa mwenda. Wewa. Mwawanga ye bitundu ya mwoku, baba dwele obugu wa mwenda. Mwawa mtu wewawanga ye wabadada, wewawanga ye bitundu ya igwe. Niwo mwana ya obazari wa mungile, nono kwe kuma, ofuge bitundu ya mwenda. Obati wafula, obati wali musi, no wa mwibi, no wa mwenzi, olino kwe kumela, okuja mbutu uchilifu. Ngan bana banuwa bwebali katunda cha yenda toyira inoma chikubanga bwemawanga yebitundu bya moku baba twelyo bugwako elyo bujemo okujema bwe mucho kakano muwenga yebitundu bya moku banga abaddu elyo butubiri tokutukuzibwa kubanga bwe mwabanga abaddu bechibi mwabanga baddembe elyo butukirivu kale bibalaji mwali namo birobiri ebye bigambe bibakwa senso nyikakano kubanga enkomerero yabyo kufa naye kakano bwe mwawe bwe dembe okuva mu kibi ne mufuuka abaddu ba katonda mulina ebibala bya mmwe olw'okutukuzibwa n'enkomerero bulamu obutagwawo bulamu obutakolaki obutagwawo iwe yali omwenzi nga balokoka wanobutuukirivu enkomerero bulamu buta gw'oleka obuibi enkomerero ki gw'oleka okusinza emizimu enkomerero ki bulamu obutagwawo ekyo kye tulina okutambuliramu era kumpi wano tunatwena oba mukulu wa muto ekye tulina okuba nakyo mu bulamu bwaife nekyo tulinako kuba ba bife nife otube bakama b'emibiri gyaife bitundu byaife tubenga nife abaliku okuyinza omuntu nga bw'oyonda omubiri bw'olabirira omubiri omanabo ojja okutyamisa omanabo okufuna ekibugumu akubaotawanukana ewikule munku wamana tawanukana yongereku ekiki ekikunta bakota wanoni kiboneka kyetaaga kunaabaku wano engada eno erikola etya olabirira omubiri buli kintu n'omwoyo gulabirirwa ajye mukulabirirwa kw'omwoyo nekyo nti olina kwetula mu butali butu butuukirivu ole bwakutontogola aba ali kusonsonya weno oyombe agotve nze tisobola kuyomba kubanga nkye we nali aye kati ndi mulamu eri Katonda naba mufu eri omubiri omunwa ogwayomba nga gwafa gwakola kutya kwafa tikasobola ndi kumusalaba nafuira walala ni Yesu gwe nayikiriza ndi muye ali munze ntukolera zeno okuzuukira walala naye kale ekyali ekiramu munze nibona nkobo tyentama yakusamba tida kuyomba oti afuna oli mutuufu kubanga olwayikiriza Yesu entama omwana gwendiga ndoza neyansambira yala nafuira muye Mukama yebazi. Wabula ebigambo bino
Yesu ayogera. Obaba tumeba buza mukama waife. Tusome Matayo 13. Ake 10. Babu buze chibuzo chino. Aba igiza babuza Yesu. Kubanga Yesu yebo ya ita. Aba nkye babuza kusinza bafwana. Yabu ya bavubi. Nga bavubi. Abalimi. Nga abalimi. Abalunzi. Abasuhuze. Nga buli watuka wangu. Abu uza wangu nga bafwana. Basobola okutegeera nga bategeere ekyo kye bayidi. Haleluya. Tuli mu kitabo ekya Matayo, essuula lya 13 kaniirika 10, 9. Abayigirizwa ne bajja ne bamugamba nti kiki ekikwogeza nabo mu ngero. Naddamu n'abagamba nti mwe muweereddwa okumanya ebigambo eby'ekyama eby'obwakabaka obw'omuggulu. Naye mpoti baweereddwa kubanga buli alina aliweebwa era alisukkirirawo naye buli atalina aliggibwako nekyalinakyo kyenva njogera nabo mu ngero kubanga bwe balaba tebalaba bwe bawulira tebawulira so tebategeera mugolole ku mikono mu masinzizo basoma bayibuli oba tebagasitibadisoma Aye, never saw me about Babicola. I'm not to never die because of Mabaulda and Basomessa or Batmabuli. Babicola. No put a Gilatibacola, but yeah. Who won't pass on a clue, but Kumuisa, no clue, but Sasokumusamasa Tegagaton. Totang, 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 and Totang, and Bak mwese mikono. Babisomesa. Mane wakuwe lina. Mane wakuwe lina. Aye nikute, mwese mikono mtafari. Aye nikute geza wa ilengi na babasoma. Bede mwesomela, tiba vitegea. Bawulida, tiba vitegea. Nungu tiba jaibe tibi cha mamu. Chiba mazo kumu somesa. Eno babatizanga, waba isa kwe mikono. Elengi nsu wa diya. Malwa. Basomi bali kuida. Obati necho, eleka biliba. Balina, wanomukolo kubale omuichi, uichi eba ina. Ulewe kubano, ulewe chika. Baja kusamira. Kubikuta isatu kwa yogila, tiba ine linya, oline linya joko mlamu na yuwe mufu. Soma wakatuna malo odema iso nechile. Ekitabo eky'okubikkulirwa essuula 3 okutandikirawo omuzingo guli 19:13 era eri malayika w'ekkanisa ey'omusaayi wandiika nti lwaki wayogera oyalina emyoyo omusanvu egya Katonda n'emmunyeenye omusanvu nti manya ebikolwa byo ng'olina erinnya ery'okuba omulamu era oli mufu lwaki oba omufu Tunula, onyeze ekisigaddeyo ebyali bigenda okufa. Kubanga sala bakubikolwa bye ekyatuukirira mu maaso ga Katonda wange. Kale jjukira, bwe waweebwa ne bwe wawulira, okwate weenenye. Bw'otali enenya ndijja mangu ng'omubbi. Tolimanya ssaawa gye ndijjamu. Tolowooza nti ojja kusala kabiri misimu egy'abo abaafa bakuwa obulamu. Ekyo tukikola. Kyona n'ekigambo kya Katonda mulina okukyetegereza, mulina okukitegeera, mulina okwekenneenya Mukama akoba ki. Jja kunira 49 kulw'essaawa. Akabiri mwennya wennyini awo. Awo n'abaleetera olugero olulala. N'ayogera nti obwakabaka obw'omuggulu bufaananyizibwa n'omuntu eyasiga ensigo ennungi mu nnimiro. Obwo bweri kwogera kolwo ndi kwogera ku muntu omubi n'omulungi. Naye ensigo ennungi n'embi. Nengano yo entu ena mu nengano yo musiko. Jamaisi. Ekitabo tuli mu kya Matayo, mwe ino yo 13:24.
Awanawa letira olugero lulala, na yogera nchowaka wako wumu kulufana njizwa nomu ntoya sige noje mwendemiro ye. Na yaba ntuwebali webasi. Oh yes. Omulabe we najana asiga mwengane yomu nsiko mwengane noje. We wao. Na agenda. Mm. Na yebo ya meruka, boya yanya, nera vikane ngane yomu nsiko. Oh yes. Afatube nebajda nebagama ancho muami. Nebagamba muami ntisebo. Tewasiga nsiko noje mwendemiro yomu. Na ye. Kale ya vietia, okuba mwengane yomu nsiko. Oro ni wano, nyongo mtu uchilifu, uwa ikiniza katonda. Ayo siye kuhidi ingoli mtu kufu, kalipa jokuli atimuna, mloko na yena kabili. Bamugemi engaliku yombera kulguhoni. Bamugemi yena angaliku lati. O mtu kufu, muna, ame yetabatu kufuwa na bidaudi. Yeno hidi inga muna, ya ndala kuba, ndala ya kuhile muruya, bamwaka ina, alikusimetiko lo chamongo, chamula nuawu. Oruo ni omula wakoza atia. Akusize mwosuma gire mtiwali mamutise ila. Tokoze mwile. Tiwe teke ile. So omula weka mwona wakuiza mwili mwaleka. Bale wajoko wati. Tumjetu mwkema. Msoke mwoneke mwetekelezi. Tumwili uvwe ulu mwila. Ojoko wakane yae wetiko na cha mwongo. Ngatiwa mwkemiye. Olundi ojo kwa gana kabia ibiendi. Aje yali nendi nendi wakubachi. Aje yaba mufu. Ya fano chaidi katona. Aje yaba olamu katona. Ya ila kwa inu makatona. Tani ya mingiza mwechi hindi. Wataku ingiza mwivi. Ujo kwa gana mwana msumi. Katukua wafubuka. Wabaka tukubo mtu. Solo kwa gana mtu nga. Kula solo kwa limu kwa nuka. Waba limu kwa nukwe. Aye katukube mwiga, mfumu, ya siwa mmasavu. Aye mwano bangetu waya. Katiba batambula. Bona wonanga, bajamwe, kwa gamba balikuja, olaliku, alino, ajako la mwilimo kwa kusavu la bantu, kukulagula bantu. Nga wedo ujoko lochia. Ngochi ya mamuchi, mwisavo. Bano wanabuzana wali wano. Bachi. Aye wena mutukuvu mulokole wena oli kwa danze kama memisi miji na angema zede mutukuvu we jina angema ilanga imemwendo na kilanga ta kama mnalanda kama leta Joka Yesu kale balo Oize mwenzi, oba mkubalata, oba mkwala bimtebi taida, mkama tache. Jamu maiso mnaami, speed. Matayo kwetu izemu, ya ikuminesa tu, tulikabi ni nomu sangu. Abatube nebaja, nebagambo mwami njisebo. Tewasika nsiko nuje mwende miloyo. Nae? Kali ya lienti okubawa mwengane yomu nsiko. Nabagama nti omulabe ya kola achi. Omulabe ya kole. Abatu nebamugama nti kalo ya gara tukende tujibole. Na ye nagama nti neta. Mpazwe muna aba mkola mwengane yomu nsiko. Muna akola mwengane. Muna jira mwengane yenjini. Mwleke vikulevyo ndi. Bitu saa makungula. Mwbileve ya makungula. Ndiga ambaba kunguzi nti kusoke mkunganye ngane yomu nsiko. Mujisibe miganda okewe. Na ye ngano yenjini mjikunganyize mkwani kali yange. Agwa kuluga ehawona emsibwe buzabu zibwa nabana tinedi ndaba lekabyoda bikole bitya ngabaloza nje komelo eja kubaliwa sawa esemba Yesu ngamwe na izi ayo muntu niba kubakufa bible kandi okufa kwa watu jiribu kwa muwe ngo ino maisoga so muntu ate okuta kusawa esemba yunga mtu mtu jiribu. Ile ya kwa nti, bawele mkisa wafu wafila mwani. Mkama wafu. Sige za nti, olina kuwa nga toko la chibi. Ocho kutoka no kuwa mlo ula mbunu. Mgorede yu olimu mkama. Oko la katonda vya kwa lachi.
Mukama ifeesi yebasi. Muli nini? Kali ona kubya engano enunji bainokuji kuunganya bajite muitelekelo lya ayeno mb oba gan yantu ayenga ko oba katukobe tusobolo kusobolo kuba nebili mebifanagana ayenga bila yona ola sobolo kuloza duma ngali kula ayatenga tidu ata ija soka katika soka duleki aye mkukula umutu ate gilanti unotidu umunu uwa unotidu ulogunu mkama ayo ifeyesu yebezu binevili ya vitu ulamu yako latia ya vyoja uloni ya makungula yako latia ya kungula ya kungani yensigena naba tukungu naba yensigena haba kule ilo utu uchitifu mkama abo balikola ki abo mukama yena balindirire abo balikye okubwa obwa kabakabwa nabajye okusikira obwaki obwa kabakabwa katonda abazira mu kibi kyo ngewe mbako ya tukolenge kibi ekisakye yongerenga iwe tote bakuba mu okibi kite bakuba mukama awo wabula niwe inokuwa omukama wa buli kintu olina okutya katonda okole katonda byakola ki ekibi abe mulabewo kyawa kibi mu bulamu bwo ng'oyinza okubona Katonda. Jakalira kasa n'omusaawo tubone ku bavubi abavubi bafaana kankiwere ku bavubi we naawo matayo mwene oyo akanira kasa n'omusaawo. Yes. Naddamu n'agamba nti asige ensigo ennungi ye mwana w'omuntu ennimiro y'ensi oliko asatu n'omusaawo tuli ku 13 asatu n'omusaawo jamais madam disome sa konsiko wabula ni jakaneri akaneri kugamba akagema ku ole yasulekira la katimba akaneri akasa tu luka gansambu na msambu akobatia naita kunimire yo mugaya oh yes no rusuko olwemiza bibulu oya taina kutegeera kale laba amakwa bagalubunye lwonna omwennyango bagubise ku lwokungulu n'olukomera lwalwo olw'amayinja nga lusuuliddwa awo ne ntunula nendowooza nnyo nalaba ne mpeebwa okuyigirizibwa wakyaliwo okwebaka kutono okuwongoota kutono okufunya engalo okwebaka kutono bwe kityo obwavu bwo bulituuka ng'omunyazi n'okwetaagako ng'omusajja akutta ebyokulwanyisa ekitonya k'emirundi emingi ne balembezi basaanira abo b'erimirwa efuna omugabo gw'omukisa eri Katonda ensi bw'ebanga etoona kw'amaani abantu ojja okubagana.